Mu kaweefube okwongera obuweereza bw'omuggundu n'enkulaakulana munisipaali ya Makindye Ssaabagabo, Mmeeya wa munisipaali eno Gerald Lumbuye ng'aliwamu ne bakulembeze banne ne bayinginiya ba munisipaali eno bakedde kutalaaga ebimu ku bitundu ebikola munisipaali eno okulaba engeri gye bagenda okukolamu enguudo eziri mu kitundu kino. Mu bantu be basinkanye mubaddemu Abandejje Zanta, Namasuba Kikajjo wamu n'ab'e Namasuba Palazone newankubadde ng'ebitundu ebimu nga Namasuba Kikajjo tebajjumbidde. Mu nteekateeka eno abatuuze basabiddwa okuwaayo ku bibanja byabwe basobole okukola enguudo. Okukola oluguudo tulukolera wamu nammwe, tulina kubanga tutambulira wamu. Kati mu kutambulira wamu mulimu ebintu ebimu bye tulina okwefiiriza nga tukola amakubo. Kati gavumenti bw'ojja n'okola akakubo kayinza okugaa nti kankola akakubo kanguwe kati bagamba value for money teriiwo. Ssente zino za gavumenti ozitadde wano yadde zibeera ezimu zisolozebwa mu mmwe ne zifuuka za gavumenti. Kitegeeza egamba nti ozannyira ebisente za gavumenti. Kyokka bangi bawagidde ekiteeso kino wadde nga waliwo n'abatono abakiwakanyiza. Layisinsi yange mu kitundu muno ngisasula era ndi musasuzi wa misolo ne message muzituwa nti mwebale simanyi omuliwo w'omusolo omulungi mwebale okola byokoze eki n'ekyensasulira sikiraba. Kati oli kolasi wano bagenda tukolera ttaka tunafuna enjawulo ffe ab'ettaka kuba kati ffe byaffe byagamba bya ttaka naye tetunamanya physical plan ya municipality ate ne size ye ploti zirina okwekana ki oba zeyongera zikoma bugazi ki oba butono ki. Kyetutategedde nga nti omutuuze w'ebbomoli wali oluguudo luno luva eri tugenda kukwatawa kuba bwe lutukaali mu kitenseni lukkirira waliwo n'ebiddamu ebiti. Mu kuwanukula Mmeeya Gerald Lumbuye omusango gutadde ku bakulembeze bagamba nti babuzaabuza abantu olw'enkulaakulana n'etambula mu kasoobo. Bagenda ne bajjawo akayumba kamu kalina eri ku municipality, omukyala n'asitukawa ebyokufuza engeri gyebikozesebwamu n'agenda ng'akulembeddwa omu ku mukulembeze omu mu pati emu ne bagenda ewa RDC ne bagyetekayo bye baagala byonna byonna. Abo bakola bwe bati, abo bakozeseza byobuyinza bwabwe, abo kati abawe nabo babakobaganya akayumba kana RDC nga RDC yajjana ku ground yadde okubuuza chairperson wa LC1 yadde ogenda ku division yadde ogenda ki yasinziira eri mu ntebe ye n'awandiika manja akayumba kakoleke addewo bakitegeera. Wabula abamu ku batuuze batadde Mmeeya ku nninga nga munisipaali bwe yezibika ensimbi ez'okubaliyirira, kyokka bano Mmeeya abawudde. Amazima amatuufu tewali sente kwe baziwa era ekyo mba njagala n'omuntu akyalenyinge agendeko ne mu kooti agambe nti n'abantu bano babawa sente ez'okuliyirira abantu ne batazibawa. Awo ojja kufuna amazima amalungi kubanga bajyazigoberera paka gye ziva. Bwensanga oluguudo balukutuse mukadde wange ono naye aba akyazinoonya nange eri bwe tuzisaba tuzinoonye tuzifune nga zinaba kiyaga mba nina amaanyi n'obusobozi nga nja tuziba ekiki ekinnya. Mmeeya Gerald Lumbuye mu ngeri y'emu asabye gavumenti okwongera munisipaali eno ensimbi kubanga abantu beetaaga buweereza. Abamu ku bakansala b'ebitundu bino basabye abantu okukolera awamu nabo bakyuse ebitundu byabwe. Kiri ekyokuba nti abatuuze nga kyamanyi wogambye tubadde tugenda gaba lisiiti, ekyo si kiwagira okuggyako abantu sente tugabe lisiiti ate nga abakulembeze tusobola okujja ne twetambulera ne tukola. Ndowooza tugende na kiri ekyambuleda okujja ekole okusinga ate nga abakulembeze babasolozezzaako ti sente bwera nakyo kigenda sigala nga kitukuba. Ebaga nti sente zize zigenda okukola ebyo kubeera kusaka tulwana mu kanso ti olwaliro nezigenda kusaabala ziteeke n'amasuwa mu bbala. Posiano Mukibi, BBS Gambuze.